Bobby Wine nabagizibo mwetegeke anti President Museveni abagulide imotoka ya police neti ya gasi ebigendo kuba nti bibatigomya yes enako zibulayo mbalebo basi ano ebimotoka bino yes byaitide wali ku airport ya Kenya ku bajita batya ku the airport ya Kenya mpola mpola eranga bimaze do kuingira ekibuga chatu bimaze do kuingira Kenya biingira ekibuga chatu Kampala Uganda bisobola ku bantu boli yao bete kero kulondo kujako wanono imotoka bia polisi balese binji abayi ngude binji bia tia gas kugato boli yao nevyo kuwanjuse virala tukaniliza anatera kumkutugwa fiyo mganzi ogumanyi kidua nga ajigana mkamuli ya manjani dewa swampita antambichi mso namo nchibu ya Max D. Jr. Mwele kumanti mtu wagala mwele kumanti mwele na fe mwele kumanti ever yes mwele wane mgama yes bachaliba afrika wajiba lutue then mpura mpura tutambuli napo now nga tugenda mukulonda okwa next year that is 2021 elections mpola mpola binje bigena mu maso boli awo mugwanga eranga waliwo bunkeke bunji abamu bagamba nti there must be a chaos after elections gabagamba nti akalubajja kakwatamu abalabagamba nti boli awo there won't be tiwaja kuba chaos yona kubanga yes there is no need of chaos now mukubanti tuwetekikira akalukano binji nyo biogirwa banji abati satisa ne government ya yungra masu kukwanti ya nyweza mpura mpura sono lecho government mkwanti ya geza kukwanti ya nyweza egezigenze negula yes motoka ezigeza police ezijo kuyamba kuboli yao okutambu za akaluno kumanti boli yao zite benkeza obujaga lalo nga bachisubilo kumanti chibila mkwanga elanga elimoto kabino vya ise kumombasa tuwana vye tweet ye Kenya yes TV ye Kenya vude yone tweet nga government yes bada Uganda nsubira muli rede ebintu bya mwifunye mpola mpola tuwa vye receive nze kasiro kumanti mwifuna binono tuwa vye ko emoroka za police na majenga nyingi nga zituse mpola mpola erao ndavye comment singa zija mkulu Dr. Kizza Besigye yes Dr. Kizza Besigye wa FDC atenga yaliko presidential candidate abadde a prominent opposition leader kuva mu 2001 paka mu 20 around 16 mpola mpola abadde mpola mpola yes Dr. Kizza Kizza Besigye yes abadde agamba nti tibino mkulu Museveni japikola mkulondo kwa mkumi bili kumina mkaga yagena mumasu nukumanti ya gula ebimotoka yes ebimotoka biati ya gas kukatana ebimotoka bia nemoroka eziriko ebintu ebidala eza polisi eza yamba kukumanti boli yao yes zinya gakalu best jagamanti kaluka bili kumina mkaga nti President Museveni ya kawangula wabula ya kozi sa fujo orugezi gezi nebi bitongole eriko maddembo kumanti yeremeza mu buyinza eranga agamba paka kati omukulu ntavanga ko Besigye eno posti akagitekayo mpola mpola nga agamba nti nsono lecho omukulu ono obukodyo bwe eva bubaawo nti bwe tuba tugenda mukulonda omukulu ono abaako nakodyo kaleta yes ayongeza security nokuba nti ajusa kiso kuba nti boli yao tisa tisa bana Uganda kuba nti bamuwa akalulu agambye nti according to kotinga no Besigye bino si byaffe Besigye agamba nti mkulu president yoli kakuta Museveni kikasero kuba nti oboli yao akiriza nti waliwo n'abantu abalala basobola kuba nti batwala Uganda mu maaso era vudio n'agamba nti bana Uganda betaga plan A plan B agamba nti plan A akalulu kirabika ya Canada wetaga plan A ati mupya Museveni must go zeno zizibade ashdaga mpola mpola yes agane tiba na Uganda tutuja kubira ba slaves musi yafe it is better we look for plan B than yato kulino msaja yelimeze mubuyeza I don't know what exactly plan B means because all of us I think we need peace yes ebintu byokulwana baganda bange ebintu byokulwana ebyo tebichakola ensi eno bwetwageze mu COVID yansubira manji abayize nti emunu tekola omusajja agenda nakola akawuka neka twala ensi the whole world lockdown so nolecho nsubira we need peace nechilala
If at all, there must be, kumanga like Uganda, so many people asking, transition of power, liberate mu Uganda, wali wokwe wali kiri, amantu watansene propaganda, amabaga ambagundi, ajawa, ambasmanya, bichibichi. But I think there is no need of that. Elections, so vila Uganda, we still, tucharina muko, obusongo obo. Ntikari niwe baba, baba, na yate elections chakina maso. So vila nti, yena, aba sinze, yes, agenda mubuyinza. Newe, gwe aba sinze, toku mamumu bantu muliru, ogamente ateba kubye. Kubanga, adendo pdade, onaba, oyawula mu bantu. Twetaga Uganda enunji, twetaga Uganda ye mirembe, anayate sigama anti ate. We need to be united. Yes, enough is enough. But I tell tetuja kukiza kumanti oboli yao Uganda chuka. Abesi agamye nti omkuru agenze na kwa rasende za umiwa msolo na gula ebimotoka ebigeno kumanti oboli yao bitu gomi ya watu mkuruona. Apparently tulabanti chakula njina baba gizwe enaku zino bali kuchocha. Nti baba gamba nti you know like wali uo kwe karakasa mchibuga. Oboli ya baba gizwe babo biwe ni bagenda. Nipata niko kuba abantu ba yero. Abamba de t-shirt za yero. Nukuma nti baya ambulo mkazi omu mchibuga Kampala. Wanono msefi ni baba gamba nti we shall do what? We shall beat you until tujaba kolako. Paka we muna tuko kumanti yero muluzinge apatiti yoku wata kuchintu cha yero chona obamu tuwa yamba deyero obamu tuwa kola chimpola mpola. This statement was so huge. Elanga alasinga baga amanti President Museveni oboli yao tisa tisa. Actually zaga na masuru kumanti zikolewa. Elanga tulaba anti oboli yao enaku zino yes omumu webuli mchibuga Kampala. Ngena basa baba gana wagi tuwebeleremu tuwekume mpola mpola. Besi ya kami enti enough is enough. Omkuru ono asante zomu yomusoro zali mukwato kumanti agula mu bino ebintu eranga gamanti bana Uganda betegekere 2021 ngenda kumala dachi kazini semba yonga magamati bana Uganda fenatwe yagale bana Uganda tuleme kusiga buchayi okulondo olwali kubirawo enkera kugwao yes banji ensemu tujibaddeko so okulonda obulute butwaula wanonno kijja kuleta nensi ya fokula kubanga olwalero politics is a game kano kazanyo ngapola po mupira osobola kusinga basobola kuwangula omupira no bwaba kuwangude sometimes okiriza bwaba kubye ogene wa match official noropa no gama twai omupira kwa ngaba kutemsona lecho sule na kalulu kaberenga mupira gaba wangude kiriza na wangu dua nawe kiliza boba wangu de omutu na wangu de gwanira victory ate noyo awangu dua wa democracy na gamati bampangu de mu mirembe danya tokumanti amutekamu bana Uganda okwerumangana Uganda eno echage na mumaso ate si ya fecha kula atwino kumanti tujikolele kumanti tujitwala mumaso tino kumanti tusiga obase Uganda mpola mpola danya kusiga obuchai because at the end of the day wanono before kufuka bana Uganda fina tuli bafirika tongama nti before kufuka omsoga omugando mnyankulo omuchi wafuka walimu na Uganda kusoka. That means it definitely bana Uganda tekuliko mawanga twagalensi ya tu Uganda tuikume tutambule nayo tulimekola fujo munsi yafe ensi yafe benade mabega ajukira nti gobo oba ezize mabega mbasaba mwena mwekume nechilala nebitongole bikume dembe ne government mukola fujo ate ku bantu kubanga muli na mobili na byonna nsubira twali bade tukola cooperation nawe tokiriza kukola bintu binakosa ko fujo bitongole bikuma dembe kubanga nabo bantu ngabbo onaba kula ke fujo baja kula ke fujo sono lecho ansubira tujja kwantu uliziganya mpola mpola tujja kuba updates mpola mpola omukutu guli gumu gwa Uganda mukamo tubabuze lwachi baguze bimuru kabino ngatuge na mukalulu for which purpose kubanga rede muru katubade nazo mpola mpola of course ebyo kweli ndabino kwantu bibera okubanga ebyo kweli natebiko matumanya nso lwachi babiguze some people may say elections and others maybe government inagoza yena sono lecho we should wait we should ask them. However much in tenako zino boycott ya maulide government bana maulide bagezako kwantu boycotting government but we still need to hear from them tubabuze ebibuzo bino lwachi baguze bimotoka musera bwe biti ngomuyo omusoro
adaga ebidongo babigadde abantu tebakola nebisigadde we bityo sono lecho ngenda basaba bana Uganda tukume dembe let us keep peace 2021 twekume naye nga ate tulina okuba nti tweberera mu bannayuganda pikapo ne yosefu amtantambi timso